nze kankubulire nze nalina obujja buyitirivu obungi nga bwe ndaba omuntu afunye ekintu mpulira nfa nga njagala nnyo okulaba nga ffenna tuli mu mbeera y'emu. Amiina. Kati nalokoka ne muganda wange ffenna nga tuli baavu twakaabanga kimu. School fees zibuze awo nga mpulira emirembe. Haleluya. Nga ndaba ffenna tuli ku sapato tetusobola kugula ngatto. Haleluya. Naye njagala nkubulire ye yasooka okusumulwa ye n'agenda n'afuna omulimu. Bwe yafuna omulimu n'akomawo n'agamba Tom okubulire nafunye omulimu nti ew'omuyindi ku petrol station yampadde omulimu. Namugamba Mukama yeebazibwe naye nga nnimba njabika nga muli mpulira nfa. Haleluya. Wayitawo omwezi ogwo n'akomawo n'agamba wategedde to omuyindi yanjagadde bali badde bamubba nze agenza okulaba mwezi gumu gwokka simubba essente zonna nga zifikkawo bulungi nnyo nayeewuunya. N'agamba banzi badda bwe bati anyongezza omusaala baali bamuwa emitwalo 8 kati agenda kumpa miliyoni 1.6. Yali accountant agenda kumpa miliyoni 1.6 kwolyo saalya kyakiro. Nayagala okulya n'emmere neegaana okuyingira. Mugambe muno va ku bujja ojja kwabika omutima. Abanyakolero baleeta ehali va ku hali. Haleluya. Newayitawo omwezi n'agamba nti nkubulire omusajja oli yanjagadde engeri gye nnyuka ekiro yangambye nti nkwagalayo omuganda wange saagala ofune kabenje kubanga balowooza nti ogenze ne ssente nnyingi. Amina. N'amugamba genda oyige kwata ssente zino genda oyige emmotoka. Genda mu driving school oyige emmotoka. Olumala okugiga n'ofuna driving permit jangu tugende mu bondi olonde emmotoka gy'oyagala. Kwolwo nasula sinaabye. Abasiba gindi nagenda okusena amazzi okunaaba ne gansiwa n'okunsiwa ne ngaleka. Mwongere muno mugabe va ku bujja ojja kwabika omutima gwabwereere. Nkubulire kyokoma okwatirwa omuntu obujja Katonda gyakoba omusitula gojja kukabosi wansi. Kubira mu ngalo Katonda afe. Haleluya. Naye paka lwe nayingira mu kisegere nga Mukama Katonda nyamba n'atuusaawa n'agenda okulira nga omuyindi amuwadde helicopter seetuge bwetuzi. Negenda mu kisenge nenkabira Mukama Katonda mwana nga obujja kiringa kikutiya mu kisande akikwambaza gamba nkyeyambula mu linnya erya Yesu. Obujja ng'otwaddemu na buno obujja obwamu abakyala nawe njagala Mukama abukwambule. Haleluya. Nagenda okulya ekintu nga kinyambukako bwe mwana yo nempulira nga mwagaliza buli kirungi kyonna nga mwagaliza buli kirungi. Katonda nange n'atandika okunsitula ate n'asitulira dda nemuyisa n'okumuyisa. Mwogere engalo Yesu waffe. Olekyova ku bujja naawe obukyalo bufumbo obujja ate waliwo obujja bwe bayita speculating. Buno ng'olabyeko oba olabye kawala oba olabye ku ssimu obwo wampolampola naye buli obw'okuteebereza. Ayayaya gamba ng'obwange omusajja aluddeyo traffic emukutte neziwera ssaawa 3 nnya mwana we ng'ogenda okuwulira nga Stalia ng'akutwala mu kwolesebwa. Stalia naye alina okwolesebwa ng'akutwala mu kwolesebwa. Mwana we ng'olabira ddala emmotoka mwebali n'akawala oziraba mu kwolesebwa. Amiina. Ne loogi mwe bayingidde obeera ogiraba. Mukama yebaze. Kuli okwolesebwa kuba kw'amaanyi nnyo n'engoye ze bambadde ozirabira ddala mu kwolesebwa. Kati musajja we twagenda okukomawo ssaawa 5 nga wenna wajjudde dda. N'agamba maama Mukama yeebazibwe. Yeebazibwe. Abakazi bo gy'ova tebakubuuziza yeebazibwe. Gamba mbyeyambula mu linnya lya Yesu. N'olwekyo jjula omwoyo omutukuvu olwaleero akozesa emirimu emirungi egya Katonda. Mukubire mu ngalo Yesu. Omwoyo tetuyinza mumalayo akola emirimu mingi nnyo naye ndafa bulijjo waliwo abakazi ng'omulimu gwe yekkeera kubika bubisi kulwakya. Tewali munnyo, tewali butungulu, tewali kiro. Naakutegekera cyayi amazima gennyini
kyayi mulungi nnyo ali mu fulasika akapapula akabika kali wansi wa fulasika ogenda okusula bwoti nonywa kyayi nga nekyayi tagenda biiru yokka gyakubye naye nga tasiimanga nako. Amiina. Nti munange weebale kuleeta nakino leeta kino noleeta amanda amanda tunalya malye emmere eruwa noleeta emmere emmere tunalya nnuma tekulinva kwegamba nga tayinza kutulaawo n'akwebaza. Amiina. Naye omuntu yeebaza akuwa amaanyi okumwongera ebintu ebirala. Omanyi nali bweru eyo nenzija nengulayo olugoye olwakabi olwa mukyala wange siriki haleluya. Nendumuleetera nga wano teruliiwo mu Uganda. Nenduleeta namusanga atuddeawo ku buliri nendumuwa. Amiina. Nalutunuulira teyasooka kunfaako nze nalaba atambula butambuzi naggula wardrobe najjayo esweta nagyesiba nalyoka mpisaako amazina bwati. Amakalu agataliiko na ngoma naye ku mazina ge nalaba nali ngenda kulinnya ennyonyi ndeeta engoye endala 3 nga tanyeze na kigambo kyonna naye namanya nti aneebazizza n'ebyonna ebiri mu bulamu bwe. Haleluya. Omanyi abamu wano tugenda tuzina amazina amakalu. Praising, okutendeeza kwe kwebaza Mukama. Haleluya. Byakkoledde naye mwabamu ozina meereere tegaliko pulaani ova kaba buziga wenna dance for Christ dance. Katonda gantu nanzinira ki obwedda akaba amaziga talina kyakirowooza nti nakye namukoledde. Haleluya. Kaakati nno ddamu tuwulire mwana wange. Weebaze Mukama gwe mmemme yange n'ebyonna ebiri mu nda yange. Otyo. Mwebaze erinnya lye ettukuvu. Weebaze Mukama gwe mmemme yange. So teweerabira birungi bye byonna. Asonyiwa ebikolwa bye byonna ebitali bya butuukirivu. Asonyiwa ebikolwa ebitali bya butuukirivu. Ani yeebaziza Mukama nti weebale kunsonyiwa? Aluwa ogamba otya era olina kunsonyiwa ate wandikoze eki? Omanyi nti awo wakusonyira yandibadde akutta busi empeera y'ekibi kufa. Bw'omalanga okwenenya abo oti n'ogamba Mukama nsonyiwa nva kwenda nsonyiwa nvumya omuntu ofukamira ogamba Mukama nkwebaza weebale kunsonyiwa. Haleluya. Waliwo ebintu bye tubuusa amaaso naye ng'ate bya mugaso nnyo wa Mukama. Kwegamba n'avaliye nga n'amanya nti ddala omwana ono akitegedde nti musonyiye era akisiimye. Haleluya. Asonyiwa ebyonoono byaffe. Ekyokubiri, awonya endwadde ze zonna. Awonya endwadde zaffe zonna. Otyo. Anunula obulamu bwo obuleme okuzikirira. Akusumulula obulamu bwo obuleme okuzikirira. Okimanyi nti oli ku nnyongoza ya myaka gwe singa wateekayo dda eryo eddalo lye watambulirangamu singa wateekayo okusinza eddalo lye twatawukanga nalyo singa twateekayo dda. Nze bannange bonna be nanywangamu nabo omwenge nga tulwana mu mabaala nga tukola biki bonna bali mu ttaka. Ate nga nze nandibasooseeyo kuba nze nali nkulembera ekikoosi silent baana ngasi. Haleluya. Atya akkusa akamwako ebirungi. Obuvubuka bwo ne budda bujja ng'empungu. Haleluya. Anti-aging. Nze ndaba be nasomanga nabo abasinga obungi baafa naye bensanga mu kibuga ku age yange gye nnina nga bonna tekyalina omu atambula butereewo bonna bwe bati bawozabuwoza te omugwe gatokaddwa wakula otya.
Amina. N'olwekyo bintu bingi nnyo tulina okwebaliza Mukama Katonda naye akatwe kano okagamba nga gwe katwe gwerekera okuneerabiza. Amina. N'olwekyo bw'omala okwebaza n'emimwa gyo ate kwata ku kirabo owe Mukama Katonda omwebaze. Kubira mu ngalo Katonda waffe. Genda mu Zabbuli 116 olunsooka. Zabbuli 116 n'olunyiriri olusooka. That is Psalms 116 verse 16. Mwagala Mukama kubanga awulidde. Zabbuli 116 olunyiriri 16. Zabbuli 116 olunyiriri 16. Ayi Mukama, mazima nze ndi muddu wo. Nze ndi muddu wo era omwana w'omuzaana wo. Osumuludde ebyansiba. Osumuludde ebyansiba. Kubira mu ngalo Katonda. Osumuludde ebyansiba. Kaakati ndikuwa ssaddaaka ey'okwebaza. Atyo. Era ndikaabira erinnya lya Mukama. Ndisasula obweyamo bwange eri Mukama. Weewaawo mu maaso g'abantu be bonna. Mu maaso g'abantu be bonna ku Sande nga 2. Mu mpya z'ennyumba ya Mukama. Mu mpya z'ennyumba ya Mukama ekitintale. Haleluya. Oba wali omwebazizaako wekka mu kasirisa obwomu olwaleero ojja byebazayo lwa mpaka. Ng'omukyalo omugumba ali wano ojja kutegeeza nti weekuumire mu mwoyo. Okitegeeza ekigambo ekyo ye Sitaani kyakola bw'obeera omugumba nga tozaala kati ng'afuna abalala n'akutawaanya omwoyo gwo gutawaane gujjule Sitaani. Mukyalo emu yajja ewaffe naye nga muki tazaala amaze ebbanga tazaala naye nga Sitaani yamutega kanyazaala ke. Bumanyi bunyazaala buno obumpi obutaagala kusula ku boys kubuta kasula mu nnyumba kaliira ku mmeeza tekagala kutuula eri wansi kaliira ku mmeeza nga katudde mu ntebe obugulu tebutuuka wansi. Ngamba kekewange ako. Haleluya. Nesebo kalinga kamusojja buli kaseera n'akakyawa. Olala omwami yali Krismasi n'aleeta n'amugamba tofumba mukyala wange kandete teekawe. N'aleeta ziteekawe ennungi nnyo nnyo yazigula mu ziwoteeri z'ebbeeyi engege biki. Kati batudde ku mmeeza ku Krismasi n'akwata engege omwami n'agiddiza omukyala. N'abugamba munnaye weebale kunfumula ebbanga lino engege eno. Kanyazaala kalyoka kakunuukiriza mu bumpi bwako ne kagitoolayo. Omuwa yakyakola mulimu ki wano ne kagijjayo ne kagiteeka omwako. Atujjuliza toyi zaffe za bwereere ne kazijjayo. Okakola otya? Omukyala yagamba nali ngenda okukasitula n'entebe yakoozi. Ne mugamba ekyo kyekikuganya okuzaala. Kubanga Sitaani yakutega abantu abo akutabangula omutima osobola okukola ki? Omwoyo Mutukuvu aleme kukola mulamu bwe emirimu. Sitaani atuteze zi TikTok ezo nabayinza okwogerako ebigambo ne bakwogerako n'owulira ng'ofa. Sitaani omugguliddewo olugi agenda kuyingira. Sitaani atiira ddala omuntu gw'ateeka mu kizibu n'asigala ng'ali mwoyo wa Mukama Katonda gw'ogenda okusooka mwala wa. Tovugibwanga, never be moved by evil circumstances around you. Tovugibwanga mbeera yonna embi ebeesituse wadde ebigambo by'abantu. Era bwe yambulira ebigambo ebyo ne mugamba nti akati kwegayiridde sonyiwa kajjazaalako ate okaagale. Era yitirira mu kibuga kaguli eyo Gomesi ogikawe okaagale olyoka onkomeyo okusabira. Siyinza kusabira nga wena ojjudde obuziga. Amina. N'akaagala n'akasonyiwa n'akakola bulungi. Aleluya. N'akomawo ne tusaba Mukama n'amuwa omwana. Nolwekyo omwoyo wa Mukama yassa mu nkola emirimu gya Katonda. Omwoyo wa Sitaani tagenda kussa mu nkola mirimu gya Sitaani, mirimu gya Katonda. Omwoyo wa Mukama yassa mu nkola emirimu gya Mukama Katonda. Nolwekyo tovanga mu mwoyo wa Mukama Katonda.